Okuloota embuzi nga ziri ku miguwa kye ki? Oba n'oloota ng'oli mu mbuzi, oba n'olaba embuzi nga nsibe, oba n'oloota nga onoonyeza embuzi ebyokulya oba ebiti bye zirya oba ebikoola bye zirya naye ng'olaba otwalira mbuzi byakulya z'onoonyeza ebyokulya kye ki? Era embuzi kye ki? Oba singa oloota ente ensibe kye ki? Akati twagala tunnyonnyola omukyalo ono yeddira mpologoma era nga muzzukulu wa Ssebuganda Namuguzi era nga mukyala munyolo ddala nga jjajja omubereberye yava bweru wa Buganda. Akati ekituntundu kino ekyokuloota embuzi nga ziri ku miguwa kituntundu ekikulaga nti muli babuze ate muli mbuzi, mukazi ggwe oli mbuzi. Obwo bwe bujjajjaabwo obukulaga nti busibe. Okitegedde? Busibe. Kubanga embuzi yeebuzaabuza oba yejjawo obusungu mu nsonga z'obujjajjaffe eza lubaale. Era bwe bakusaba embuzi mu lubaale kituntundu ekigamba nti nteera embuzi ebuzeebuzeewo ebikyamu. Fumba ekijjulo ntereko embuzi, embuzi ebuzeebuzeewo ebizibu n'amaziga n'okukaaba, emiranga n'ebiwoobe ebifumbekedde mu bazzukulu mwe abaliwo ge makulu g'embuzi. Embuzi ebuzaabuza, embuzi eba mbuzi. Bw'oloota embuzi bavuma ggwe nti oli mbuzi. Bw'oloota embuzi ng'ogenda gifumba ku kijjulo, amakulu nti embuzi ebuzeebuzeewo obusungu obubaddewo. Bw'oloota ente etegeeza kuteebwa. Okitegedde? Era singa bakugamba nti njagala onteere embuzi, tugambe ogenze kubikka Kabaka bulamu, nteera embuzi yange, nteera embuzi enzirugavu. Embuzi erina amakulu agali mu kituntundu eky'okubuzaabuzaawo oba okubuzaawo obusungu n'okufa embulaga ebimbe ebya buli ngeri ebikolimo n'embeera embi ze musanga abazzukulu abaliwo ab'omulembe guno z'embuzi. Okitegedde? Bwe bakusaba embuzi ku luggya, tugambe Mukasa akusaba embuzi ku luggya nakugamba nti mwenje okutuulanga, embuzi nga njeru, ebyo byonna byakulwanyisa mu lubaale. Oba amayembe ne gakusaba embuzi, byakulwanyisa mu lubaale nti ne bwe galibanga malogo nga gakulumbye, embuzi ekola ekituntundu ekibuzaabuza ekyo ekikyamu ekiba kirumbye ekifo ekyo oba ekiba kirumbye ssenkulu oba nankulu. Embuzi byakulwanyisa, ebisolo awaka byakulwanyisa, okusaba kkapa kyakulwanyisa. Era waliwo omuntu ayinza okubeera ewaka n'asanga kkapa ye nga yafudde ku makya. Bw'okisanga yafudde ku makya, bingi ebibeera bye wawonye ebyatutte kkapa eyo. Lisobola okuba eddogo nga lyakulumbye mu matumbi, wabula ne lirwanagana ne kkapa eyo okutuuka lwe yasinziddwa amaanyi n'efa. Mu kifo ggwe kye wandifudde, kkapa yeefudde. Oyinza okusanga embuzi yo nga ku makya yafudde, era okeera bukezi kwebaza ga nti eddogo lyandibadde dayirekiti ku nze naye lyaggukidde mu mbuzi ne lirwanagana nayo kutuuka lwe yafudde, era ogwo omutango gwawedde. Kye kitusabisa ebisolo awaka. Kawumpuli n'akusaba embuzi ye, Lubowa n'akusaba embuzi ye, Mukasa n'akusaba embuzi ye. Bye bituntundu fasiti ebisookerwamu entalo nga tezinnakutuukako ggwe ng'omuntu. Okusaba ebisolo bajjajjabo ne bagamba nti twalina ebisolo, tokiyita eky'obwewussa oba eky'obulungi oba eky'essanyu. Ebisolo ddwaniro, ebisolo bweyimirize eri ggwe omuntu. Embeera enkyamu ebiyitaayita ekiro biro tebyentiisa, amalogo, amayembe ga kifaalu, ebintu ebitusindikirwa bannaffe ababi. Ebisolo ebyo bitutaasa nnyo embeera nnyingi awaka. Ente, embuzi, endiga, malwaniro agatuddemu ebituntuntu by'emisambu egy'enjawulo mu bujjajjaffe. Okitegedde? Okuloota embuzi nga nsibe kituntundu ekikulaga obubuze obutudde mu kika kyammwe. Obubuze mmwe abaliwo ab'omulembe guno mutambulira mu kubula, mwabula, mwabuzaabuzibwa, mukulidde ku mirembe gy'abajjajjammwe bakitammwe
ababagamba nti ebintu ebyo byaliyo naye bibi temubikolanga baana bange. Ne jjajjammwe yabirimu yabonaabona nnyo nabyo talina kye yabifunamu yawunzika afudde. Mwana wange ebintu bya Lubaale ffe wano twabigaana dda. Mwana wange tubyeyingizangamu. Mwana wange tutankuulanga ebintu ebyo. Mwana wange ebintu ebyo bibi. Kwe kukulaga embuzi ensibe. Lubaale si mubi. Abamusamira be bamusamirira obubi. Olw'okuba bajjajjabo bamusamira bubi bamusalirangamu emisaayi ne bafa bubi. Kati abaabalabanga bakitammwe balowoozesa mmwe abazzukulu abaliwo nti Lubaale mubi. Ensamira ya Lubaale ereetera bakitammwe okubagamba nti n'abaasamira Lubaale eyo tebaafuna ssanyu. Lubaale mukyamu baabonaabona tebaamugyamu kalungi era abasinga ku bo baafa. Naye nga yali nsamira. Bangi mufuna ebirowoozo okuva mu bakitammwe. Bangi mufuna ebirowoozo okuva mu bannyammwe. Bangi mufuna ebirowoozo okuva mu bassengammwe. Bangi mufuna ebirowoozo okuva mu bajjajjammwe okubakyayisa empewo okubalaga nti mbi, okubalaga nti empewo si kirungi kuzeerinaanya, okubalaga nti empewo si kirungi kuzitankuula, okubalaga nti empewo zitta era empewo nkyamu era empewo si kirungi kuzitankuula. Bw'olitankuula empewo mwana wange ku lujja wano, mwana wange oliba otuzaalidde akabasa. Ebintu ebyo mubireke biwummule gye byawummulira. Ye njogera y'abo abaatusookawo. Olw'okuba batusinga emyaka, mwana wange gwe aliwo omulembe guno n'obuzaabuzibwa n'ofuuka embuzi, songa emirembe gyonna gyavanga mu bujjajjaffe eri abo abaasamiriranga empewo obulungi mu mitendera emirungi. Empewo mwe muva obulamu, empewo mwe muva obugagga, empewo mwe muva amagezi, abaana ne basoma ne bakula. Okitegedde mwe muva emirembe, obulamu n'obuwangaazi. Famire zitategedde empewo osanga zirimu abaana abayiika endusu, abantu abatategeera, abantu abeesulise, abalalu, emisango. Okitegedde ebitava mu famire ezo. Okitegedde n'olwekyo okuloota embuzi nga nsibe kitundutundu ekibalagamu nti mulina okwejja mu kitundu eky'embuzi. Olwaleero muli mbuzi mwesulise kubanga ebyobujjajja mmwe mubiwulirako buwulizi nti byaliwo naye nga olwaleero mwabisuula. Abaana mukubirizibwa okuzzaawo ebyobujjajja mmwe kyekitundutundu lumu obadde oleetera ebiti, onoonya ebiti ebiriibwa embuzi okuleetera embuzi emmere, ebyokulya, amakoola agaliibwa embuzi. Kwe kusakirira Lubaale n'okumuteekerera n'okuzzaawo ebyo byaliwo n'okuddaabiriza n'okulukaaluka ebitundutundu ebikoze ebitulituli mu mpewo zammwe mu kika kyammwe, okuliikiriza embuzi ezo. Okitegedde embuzi ziba za Lubaale, embuzi ziba za Misambwa, abalongo baba n'embuzi zaabwe, Mukasa aba n'embuzi ze, Kiwanuka aba n'endiga ze, Amayembe gaba n'embuzi zaago, emizimu giba n'embuzi. Okuloota embuzi nga nsibe, muba basibe emabega n'emmanju, ate nga musibiddwa mu kitundutundu eky'obulabe ekikyamu nti mwasibibwa wakati mu kuba nti muli mbuzi, mwesiruwaza mwekka, mwebuzaabuza mmwe ng'abantu. Byali biteeso. Bajjajja babaakusooka baakeera nkya ne bateesa ne bagaa nti ebintu bino tubiggyewo, ebintu bino tetubisamiriranga, ebintu bino bibi. Baasinziira mu abo be baalabako abaayisibwa obubi, abaali bagezaako kubiteekerera. Tebasobola kumanya oba gwe tosobola kumanya baabiteekereranga batya. Lubaale bw'omusamira obubi owunzika bubi. Bw'oyagala ebyamangu Lubaale n'omuteekamu zissaddaaka owunzika bubi. Bakola nti Lubaale ono alimu okusaddaaka abantu, n'okgenda n'osala omwana w'abandi n'omuggyako omutwe ne bakola nti Lubaale bw'atyo bw'asamirirwa owunzika bubi. Ekituufu Lubaale waffe tabaamu musaayi gwa bisolo okuguyiwa mu Lubaale. Era ebisolo ng'onoobirya oba kubijjula obanga Lubaale yabisabye, byanjulibwa mu Lubaale ne bisalibwa ng'ebya bulijjo, enva za bulijjo. Era ekitundutundu eky'omusaayi gw'abantu mu mpewo za wano mu Lubaale tekiriimu. N'olwekyo abantu bonna bawulira nti yasaddaasa omwana, yasaze omwana, n'owulira ku malediyo ne ku mativi nti abo basawo baganda, kikyamu. Kisiiga nziro obuwangwa n'ennono n'abo ababutuddemu okufuuka ababi eri ensi, nga bw'omanyi nti kagenderere ekyali ekigenderero ky'okusaanyawo obuwangwa n'ennono oba ensinza y'obuwangwa n'ennono
buli omu kyasanga kyayogera. Oli ne bwaba yasse muntu nga bamusanze ku kkubo nti awo basawo baganda. Oli ne bwaba yasaddaase mwana nti awo basawo baganda. Abeenoonyeza ebyabwe n'osanga omuntu ng'alina kasubi naye nga n'amaanyi g'asamirira tegali kitegeerekeka. Oluusi ali mu bintu by'Abatanzania, oluusi ebintu yabigula Bunyaruguru, oluusi ebintu yabigula Kongo. Obuwangwa obutali bwaffe olw'okuba oli bamusanze ng'agwa mu nsawo mu ttuluba ery'ekisawo ku mativi ne baga nti basawo baganda. Bigendererwa ebyobutamala kwetegereza, ebyokusaanyaawo enzikiriza y'obuwangwa n'ennono, oba ennono zaffe abaddugavu, ennono zaffe n'obuwangwa bwaffe. Buli kibi ekituukawo basawo baganda, basawo ba kinnansi. N'okwetegereza n'okwekenneenya kikulu, n'obutamala gagabanga amabaluwa ag'abasawo b'ekinnansi nga tubamaze kwetegereza, olw'ensonga y'okuba nti enguzi nnyingi mu nsi. N'omuntu atali mutuufu bamuggyako essente n'aweebwa layisinsi. Obutamala kwetegereza, obutafuna bakugu abamanya ebyobuwangwa n'ennono okutambulirangako abagaba layisinsi okwekenneenya obuwangwa kiki, obuwangwa obutuufu omusamize yandibadde atya, omuntu alina empewo nansangwa yandibadde atya, olw'okubanga enguzi yayala. Olwaleero buli omu alowooleza mu nsawo za munne, buli kimu okukitereeza, oba omuntu okuba omutuufu olina kuwaayo ssente n'ojja weekanga nga kituufu abantu ababi mu buwangwa n'ennono mwebali era tebasobola kuggwaawo. Obuzibu bwonna buva ku balambuzi abalambula abantu abali mu nkola eyo. Bwagwabwa ekikangabwa nti basawo ba kinnansi ababi n'abalungi ne batasobola kwawulibwa. N'olwekyo gwe abuzza ekibuzo kino eky'embuzi, suubira okuba nti ku byenjogedde byonna oba osobola okuba otegedde. Lubaala akubanja okusamirira, osobola okujja emiguwa egibali mu bulago. Emiguwa gibali mu bulago. Mwana gwe omuwologo mu mwana ow'obuwala, mwana gwe muwala wa Jjuuko, muwala wa Kateregga, muwala wa Kiyimba, muwala wa Sserwadda, muwala wa Tebandeke oba Sebandeke, mwana gwe, mwana gwe, mwana gwe, emiguwa nga gibali mu bulago. Oyinza okuba olwaleero gwe osobola okubaawo n'akakadde naye kaaluwunguko. Oyinza okuba olinawo akalimu k'okola bya kiseera. Tukusekeredde nnyo singa onooba totegedde kirooto kino. N'endoota embuzi nga zirimu emiguwa, n'endoota nga nzinoonyeza ebyokulya ebikoola. Ovunaanyizibwa, oli mulonde eryo bbala, watikkibwa omugogo okuzzaawo ebyammwe. Gw'olijjawo emiguwa, gw'olyambulamu emiguwa egiri mu banno baganda bo. Gwe Saddaaka ow'ekika ekyo, oli mwana muwonge aliyita mu kubonaabona. Ne bwe bali ab'ekika tebakukwatiddeeko. Musango muloope omugugu ogwakutikkibwa tegwakutikkibwa na banno. Bw'olivaawo ng'okolima tebanyambye, tebankwatiddeeko, ne bwe basaba tebakuwa. Oliba osiwansaano ku mazzi kubanga buli ekikulagibwa tekikulagibwamu munno. Weewaawo nti lubaale takolwa bw'omu, naye ate bwe bagaana mu butuufu emigugu giba gyakutikkibwa. Otula butuuzi ku buliri n'ogaako enfungize n'erwaneko oba nga bagaanye. Kituufu lubaale akolwa ekika abooluganda era lubaale takolwa bw'omu, naye ate bwe bagaana omusajja omwali enkoko ye lwoya lwa munyindo olwejja wekka, omunaku kaama yeerandiza yekka. Teri alikukwatirako, teri alimanya bizibu bya ndaayo, teri alimanya bulumi bw'oyitamu. By'olotagana nga weebase obibaamu wekka, teri gw'olibinnyonnyola, teri annyonnyola mulala bulumi bwa lubaale n'abumanya, teri abuulira mulala bizibu by'ayitamu n'endwadde zaafuna olina azimanya. Oliwo n'omuga nti ndi mulwadde atajja kulaba ng'oli onywa, otambula toli ku ndiri toliiko ccupa, ajja kulaba nga totintima era talikuwa ssente, alirowooza weekoza. Bamukisa abakkiriza nga tebalabyeko. Abasinga obungi bakulembezza mutima gwa ttoma, teri alikukkiriza gwe kyoyogera, teri alikkiriza bulumi bwo ng'obunnyonnyola abalala. Baligamba yalabika mulalu, ayagala kutabuka mutwe, atandise okwesiruwaza, atandise okweraguza, atandise okweyingiza mu bintu by'atamanyi. Alabika ayagala kutankuula bintu, yandibiresse ne biwummula naye nga gwe bagamba okubiwummula ekituufu abonaabona. Kungulu bakulaba oli mulamu era otambula era oseka, naye mu bulumi bw'oyitamu mu kiro mu matumbi budde nga weebase ewuwo teri amanya.
byolaba mu kiro nga weebase ebirooto ebikanga bwe byentiisa ebintu ebikugoba ebinnya by'osula ogwamu abantu abakulabula oloota abalalu empewo zikugamba tugenda kusuula eddalu tugenda kutta teri wakika ajja kumanya kubanga ekirooto si bulwadde lubaala alumanga luwumu ayinza okukuluma nga akulumya ate ayinza okukuluma nga abakulaba oli mulamu teri ali kukkiriza gwe wenna aliko olubaale bw'ofuna abakukkiriza weesunako bw'ofuna abakulondoolerako ensonga ne bakubeera emabega weesunako naye abamu banaku mu bunaku obw'okuba nti balinga abataazaalwa mukazi oli abeeranga omweboolereze mu kika abooluganda ne bakukyawa kitaawo ne nnyoko ne bakukyawa emikwano ne gikukyawa ne bakusuulira ne bakulekera ensi ekulye ng'oli bw'omu oli nga taliiko babo kale lubaale aluma lubaale tanyumizibwa mulala ab'ensi tebali kukkiriza bw'obadde osoma nabo mu kyaki bali kuyisaamu olunwe ne bagamba nti gundi yeesiruwazizza abantu bali kukuba olwogolo n'atalina bw'ali alidda ku ggwe n'ajerega ne gwe wali osinga n'akujerega n'ofuna olutwe n'atalimu n'akwogerako essente ne zikuula n'akasanke akantu akataliimu omuntu ataliimu nsa n'adda ku ggwe n'ageya naga gundi yasiraana gundi yagwa baali beeyagala baali beeraga obeere nno nga wafumbirwako omusajja baga nti baali beeraga baali beeteekawo yali amanyi tasobola kubeera bw'ati olutwe ebigambo effubitizi obutaagaliza enge okwogerebwako kwa buli budde abantu abataliimu ne bwe wali osinga ne badda ku ggwe okumanyiira eddoboozi ne likuggwako nga ne bw'oyogera mu kika tebawulira okitegedde ku kyalo toteesa mu maka toteesa omwami n'akusimulizaako ebisooto ne baganda bo nga tokyayala ewaka tokyali mwana olwo alina ssente ye mwana obwo bwonna bwe bulumi bwa lubaale mwana wange eddira empologoma wuliriza ebigambo bino kanjogere mu kiki ky'omuzadde akuzaala biwulirize onoosigala ng'obiwulirize era ng'obijjukira ate tokyawanga omuntu akubeereddewo tomwefuuliranga ng'abalala bwe bakola okwatanga nnyo ekintu kyakugambye n'okikwata butiribiri kiri kuyamba mu maaso eyo bw'oloota embuzi nga zirimu emiguwa oba nga nsibe ne bw'olikola ensi eno n'ogimalako emiguwa giri nga togijjeemu mwana wange oli boosi wansano ku mazzi ebibyo biritwalwa biriwambwa nga bw'owulira abantu bw'owulira enkayane ziri ku ttaka olina ga tuyina endagaano za wano ate ne wajja nga n'oli naye ayina endagaano zaawo nebagaa nti lino ettaka lyaffe n'ekyapa tukiyina ate ne wajja oli nga alina ekyapa kyawo ne weebuuza omutuufu yaani oli ng'akiyina nammwe nga mukiyina olina endagaano baakuguzaawo n'oli naye najja naye ng'alina endagaano yaawo okitegedde abantu abasindiikirizibwa okuva ku mataka ensi neekwefuulira bye wali tosuubira ate ng'amaanyi gamaze okuggwa abantu abasinga ensi ebeefuulira nga takyayinza kukola lubaala amaanyi gamuwedde okitegedde baba baalootagana ng'ebirooto ebifaanana bino embuzi nga nsibe naye ng'atoonoonya ebyokulya byazo kyeki mwana gwe olimu omuguwa mu bulago olimu omuguwa mu mikisa gyo ensi yo erimu omuguwa amagulu go galimu omuguwa emikono gye egikola girimu omuguwa amagezi go mu bwongo galimu omuguwa be bantu b'osanga ng'omutangaza n'omugaa tutunda kibanja n'agamba kenkitunde ngene nkola bizinensi n'osanga oli ng'alina we yasikira nga bamusanze atundawo bamugaa tutunda nga bye bakuwadde tutunda nga byabagenzi sente ezo tezina gye zizikutwala zisaanawo n'agaana n'atundawo n'awalaza empaka ne bamusanga ng'abonaabona asabiriza bagaa twamugambanga okitegedde be bantu abeesutise abeera alimu omuguwa mu bwongo ng'alina kwezuula nnyo alina okufuna abantu abakulu ne bamubbirako mwana gwe eyeddira empologoma nkubbiddeko osigala ng'onjagala obulamu bwonna teweefuulanga ng'abamu bwe batwefuulira oluusi watali misango batwefuulira batuyiwayo batuyisa bubi tweweereddeyo nnyo ensi nate ne muvaamu abamu batwefuulira nnyo batuyiwayo nnyo batuswaza nnyo mu nsi ne tutambulira mu maggwa mu mitima emimenyefu
mu mitima ejijjudde amaziga. Ebigambo bino bye tubawa baana mmwe mubitwalanga ng'ekyamakulu ne bw'obanga olina ekikunyiizizza eri ffe abakubudaabuda mu bw'omwoyo oluusi otusonyiwanga, mutusonyiwanga kubanga omuntu asobya. Ne bwe mbanga nkusobezza, ne bwe mbanga nina kyompuliddeko ekibi onsonyiwanga, naye ebigambo bino mubikwate nga bikulu. Mwana gwe olimu emiguwa, ekika kyo kirimu emiguwa, abantu balimu emiguwa, emikisa gyo girimu emiguwa. Bino byokola olwaleero bya leero, tubiyita mmere ya leero. Omukisa gw'olimu olwaleero gw'okoleramu oyinza okuba togulwako bukadde bubiri olwaleero kubanga oli ku kyeyo. Ekyeyo eri ensi ya njawulo ku nsi yo mw'ozaalwa. Oyinza okufuna akakisa n'ogenda n'ofuna akalembeza n'ofuna obukadde bubiri nga bubwo. Gye tuyita emmere ya leero biggwawo, bisaanawo, olina ekikuguba tekikutadde. Ekirooto ekyo kikwate nnyo emirembe n'ennaku. Olimu emiguwa mu magulu, mu bukyala bwo. Tulaba nti oli mwana wa buwala, obukyala bwo bulimu emiguwa. Teri musajja gw'olijjamu bya bugagga nga bw'olira nti omukazi bamugulira emmotoka, omukazi bamugulira ekyapa mu mannya ge, omukazi yafuna obufumbo, obweyagaza era obwesiimisa. N'obukazi bwo oba obukyala bwo oba obusolo bwo bulimu emiguwa. Obulago bwo bulimu emiguwa, obwongo bwo bulimu emiguwa. Emikisa, emirimu gyo, emikono gyo egikola girimu emiguwa. Ssente z'okola olwaleero, mmere ya leero. Ssente z'okola olwaleero tozijaajamyanga tofunanga abantu abakuyita mami, abakuyita muzeeyi, olwo lusuusuuto. Emmere ya leero gy'oliko gy'ofunamu akasente bw'eriggwaawo, abaali bakuyita mami oli banoonya ate bakuwole nga tokyabalaba nga tekyaliyo alikuwa buyambi. Weeyambisa akasente k'ofuna olwaleero katereke ku luwuzi, leka kufuna abantu bakazannyiramu abakuteeka mu lusuusuuto. Kasente ako kakuyambengako ng'otuusizza okunoonya ensonga. Wejje wekka mu bunnya weetakulire, kubanga olinoonya abantu b'olibuulira lubaale bakuyambeko omusamirire wamu ng'ekika. Bali kwegaana, bali kusuulirira, tebali kuyamba, tebaliyingira mu bulumi bw'oyitamu. Bw'olimala okuggwamu ng'okalidde ate nga lubaale olina okumutereeza, sente olizijjanga mu kiwato nga mazina. Okuloota embuzi nga zirimu emiguwa kya bulabi, era ekirooto kyo kino kya bulabi nnyo, osigalenga ng'okirowoozaako. Okunoonya ebikoola okuziwa kitegeeza nti lubaale akubanja okutereeza n'okuddaabiriza n'okusakirira. Baalina endeku mwe baanyweranga emyenge, baagabulanga ebijjulo, baagabulwanga ebijjulo, abaana abalongo, amayembe gaagabulwanga, lubaale yagabulwanga. Gye baakomanga okugabula lubaale nabo n'okufuna ebirungi n'ebyobugagga n'okubeera emirembe. Olwaleero embuto za lubaale ziri ku mugongo. Ze mbuzi zino nga nsibe, kubanga ekintu ekisibe kiba tekisobola kunukkiriza byakulya. Embuto zaazidda ku mugongo. Embuzi yemmwe ekirooto kibadde kikuvuma, ate embuzi ye lubaale. Nti lubaale abavuma mmwe nti mwatusuula muli mbuzi, muzzeewo ebyaffe, muzzeewo ebyaffe. Twabanga n'ensolo zaffe ku nzija, okitegedde byonna tubyagala. Kansubire nti mukazi gwe Heedira Empologoma, muzzukulu wa Ssebuganda Namuguzi, era nga musibuka lwa dda, era ng'olusozi lwammwe kuliko ebyafaayo, kuliko ejjinja eriyitibwa Luwaga. Ogwo nno nga gwe gwali omuggo gwatta empologoma. Kuliko ejjinja Nakisozi, lwe lusozi olw'edda omuva erinnya Sserwadda ne Nalwadda, lwe lusozi lw'omutaka omukulu Ssebuganda Namuguzi, era nga jjajja waalwo omukulu ava Bunyoro, era ng'ennyumba yaabwe enkulu ezimbibwa nga ya Kinyoro. Bajjabuzi mutaka waako ye jjajja wa Buganda. Bw'owulira erinnya Kitiibwa, Kitiibwa omutaka omukulu alina obukulu mu Buganda obwa waggulu ddala. Mwana gwe ng'oli muzzukulu wa Namuguzi Ssebuganda. Namuguzi atambula masajja, naawe ensonga zitambule masajja. Kyagaba tasaaga. Mwana gwe obanga mukazi mukwatangabo, omutabaazi, lubaale akuluma mutabaazi. Teweetuulangako towulirizanga ebigambo by'abantu. Okolanga nnyo obutaweera okuzzaawo obulamu n'okutonora ekika eri abaana n'abazzukulu abalijja. Ssebuganda Namuguzi atambula masajja. Toleranga engalo. Obanga mukazi musajja, obanga mukazi omukwata engabo. Omusambwa gwammwe omukulu mu lubaale wammwe guyitibwa Lukowe lwa Nakaliika. Yalwanyisanga mafumu ng'amaweese tegannajja.
yasongolanga miti n'afunamu ebyokulwanyisa. Emiti egyo ly'effumu eddangira ekkulu oluyitibwa olusaala, ge mafumu ga Lukowe lwa Nakaliika ag'olubereberye ng'amaweese tegannabaawo ge yalwanyisanga. Lukowe lwa Nakaliika gwe musambwa gwammwe omukulu abeddira empologoma. Lukowe lwa Nakaliika akwata ensawo erukiddwa mu ssuubi ery'eggogo era nga y'ensawo y'ab'empologoma enkulu ey'Ekinyolo. Lukowe lwa Nakaliika yakaalakaalanga n'engabo n'effumu eritali lya kyuma kubanga abaweesa ebyuma baali tebannajja. Lukowe lwa Nakaliika musambwa gwa dda, mwe muva emisambwa egiyitibwa bukuku bwa wadda, bwa wadda, lubaale wadda. Lukowe lwa Nakaliika aliikaliika engabo ng'abasajja omukazi omulwanyi. Obanga mukazi mulwanyi, mukazi gwe obanga mukazi atawuliriza bigambo by'abantu, kitaawo takujjanga ku mulamu wadde nnyoko wadde baganda bo, weegaananga oluganda lwo bwe lulibanga lukugira nga lukuteera emisanvu mu nsonga z'abajjajjammwe okuzitereeza. Mwana gwe obanga mukozi, mwana gwe tokyawanga akubuulirira wadde okumwefuulira, tumuyiwangayo ng'abalala bwe bakola, kubanga buno buzira okubabuulirira bino, kubanga tetubamanyi, titubalabangako ne kuno kwewaayo kwansi okukolera Mukama Katonda n'okwewaayo ng'obutume, okubabuulira mu ngeri ey'obwannakyewa bino ebitali bisasulire. Akukuume Liiso Ddene Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.